Hello guys, lero mbaletedde Miss TikTok bannaye wuuyo mwerabireko mwana designer ate boyfriend wa wakadama eyakoledde Bron surprise bannanga ali mu bulumi yeetaaga buyambi. Mbaletedde n'omusajja akola ensuwa nga mulimu fridge wuuyo mwerabireko. Eggwanga lya Saudi Arabia likutte omuliro. Bino byampuna. Mwana muwala omu munna Uganda akola omulimo gw'obwakadama yeewuunyisizza ensi. Bw'akutte ensimbi ze bulijjo ezimusasulwa ng'omusaala n'agulamu ebirabo ebiwera n'abiwa munnamawulire omu nti abitwalire celebrity gwe yeegwanyiza bulijjo ng'oyamanyiddwa nga Bron. Ekisinzo tujja ku enviiri ku mutwe ye bbawe oyo omuwala gwe yali naye e Uganda. Baawe avuddeyo ng'akuba omulanga ng'agukubira bannamawulire ng'agamba nti omukyala okujja ebweru eyo okukola mu ggwanga lya Saudi Arabia omusajja yatunda kibanja kye nga bateesezza n'omukazi nti omukazi akole adde Uganda batandikewo business yaabwe. Kyamwewuunyisizza kulaba nga mukyala ensimbi bulijjo z'akola yayina bigendererwa byakusanyusa basajja abataamubererawo mu mbeera embi. Abakyala bakuyitani amanya Mr. Musoke Anthony nga ndi mubumbi abumba ebintu ebyaffe ebya wano mumba ensuwa ez'amazzi eziriko tapu ensuwa ezaki ez'amazzi eziriko tapu bwe tuba tutunda nze ngiyita firiji samusanga ddaboddowa kubanga emiryango erina ebiri ogwa waggulu n'ogwa wansi. So eyo firiji ddaboddo eno samusanga ate eno ki eno pressure cooker yekyasinza okufumba embezi woma wansi w'enjuba wano kaboiro kalungi toli aluminiyamu kafumba ku sigiri ku kyoto ku gaasi kafumba yekakoma okufumba n'okuguma naye bwekakuba wansi kaatika eyo garanti gyenkuwa. Okay, so me namba y'essimu njagala abantu ababyetaaze bakunoonyeeko 0709 Rukaga Runana Ana Musatu. Giddemu 0709 Rukaga Runana Ana Musatu. Firiji Dabodo Samusanga yeyo. Olugiteeka kaawo olugikwengi liters ziri 10 ez'amazzi. Firiji Dabodo Samusanga yeno gy'olaba wano. Anthony Jatunda erinnya eddala ogambye gwani Musoke Anthony eno ogambye pressure cooker yekyasinza ofumba embezi woma wansi w'enjuba wano ne breezer kweziri naye episula breezer zikola zitya zikola naye episula osangibwawa osangibwa Kajjansi Ntebe Road naye nga bw'oba ogyagadde delivery tugikola. Kale weebale nnyo ddamu ennamba y'essimu 0709 Rukaga Runana Ana Musatu.